kwaniriza ogwa mukwano gwaffe atugubeera nga nkujukiza nti subscribe ate tewerabira okunyiga akadde osobola okufuna notifications buli tuleeta videos empya kati we tukwogerera abantu abasukka mu 12 be baakattibwa abayekera aba Codeco mu kitundu ekya Ituri bino byatuuseewo mu kitundu ekya Ituri mu areas 5 ez'enjawulo nga abayekera bano basazeewo ne balumba abantu ne basaanyaawo ebintu byabwe ne babba ebintu byabwe ne bookya n'amayumba gaabwe. Kino kigambibwa nti abayekera bano ba Codeco bakoze olulumba ku makya era nga balumbye ekitundu ekya Wala area nga kiri 40 kilometers from north of Bunia City. Akati kino kikakasiddwa nti kikakasiddwa amagye era kigambibwa nti abayekera bano era balumbye bases z'amagye agakongo aga FARDC ne balumba ennyumba za buyumba bwa basulamu ne babusaanyaawo era nabo ne bagezaako kubanga babatta. Akati kino kigambibwa nti ekibinja kino ekyabayekera abayitibwa aba Codeco beyongeddeyo okuyingira mu bitundu ebyenjawulo mu byalo ebyenjawulo omuli Linkbanja, Nyata, Ndachi, Ngangodjo ne Katsu. Akati kigambibwa nti abayekera bano bamutawaana nnyo, abayekera bano batemu, abayekera bano batemu n'okusinga abayekera ba M23. Akati kigambibwa nti abayekera bano tebaagala nkulaakulana okuleetebwa mu bitundu bino bibagenzi maaso n'okubanga balumba. Era nga kigambibwa nti okufa okw'abantu kwandyeyongera obungi olulumba luno olukolebwa abayekera bano aba Codeco. Akati kigambibwa nti abantu abakafa mulimu abaana basatu, abakyala babiri n'abamu ku bajasi aba FARDC era nga kigambibwa nti abayekera bano bwe baagala okuba nga babba amayinja ag'omuwendo agali mu bitundu bino. Kakati abavuddeyo ne bagamba nti amawulire gavaayo galaga nti abayekera bano bagenze maaso n'okuba nga bayingira mu bitundu ebyenjawulo ebiri mu Democratic Republic of Congo kubanga basaanyaawo abantu era nga bo omulimu gwabwe gwa kubba ebintu ebiri mu bitundu bino. Era kigambibwa nti amagye aga FARDC gabadde tegaina maanyi kusaanyaawo ekibinja kino ekyabayekera abaasituse era nga abazze n'amaanyi ag'enjawulo. Stay tuned.